Enyo mu Luganda bannange. Egesa Henry Gemanya nga ndi influencer ku TikTok, YouTube, Instagram, nga at the same time ndina dancer. Nga ndine co-host wange wange. Hi guys, my name is Zayra, an influencer and a dancer as well. Olwaleero lwaki tuli wano mu Luganda? Olwaleero tuli wano eno kubanga twawaganye. Gata tofaayo. We are here because we organized a press conference. Yeah. Press And conference it's successful. Fit on fire. So nga bwagambye kwongeza ku byayogedde, tuli wano ku press conference ya Fit on Fire. Fit on Fire zino mpaka z'aba dancers. So this is a press conference nga zo mpaka zigenda beerayo nga nnya January omwaka ogujja. Lwaki mwasazeewo ziteekateeka? Zino mpaka twazitegeka nga za kuyambako badansa ababibi amwe abali eyo bonna n'engeri tulina mu platforms so bayambako nabo ne bafuna platform. Kumwe kuliko omuzinyi. Fena tulibazinyi. Inspiration y'okuteeka empaka zino evaawa? If wetegereza bulungi ng'ojja right there waliwo ekipande ekiriko and kukwendi like personally nga ndi muto in a group of many girls and boys like bazina amazina, so I felt like nali awo ng'omuntu nendowooza the problems challenges ze twayitamu, you understand, because tewali TikTok we had to plead to be on stage. So I thought nze personally wetunaza okusabupya because dance abantu balinga abali bambwerabira. Alright, so tuli mugezaako kuzza abantu bo kyebeerabira ate nga kiri so useful and important in the country. Mu process yonna dance groups mmeka ze mufunye era abadde beewandiisa batya, transparency abantu gye baba basuubira ku final day? Tubadde ne many groups zibadde nyingi but tubaye tukola auditions, alright, so netulondamu bwe batu up to that point abagenda okukola ku finals nga nnya. So kwongereza ku kyayogedde, so bano abaana twaba opportunity eyo okugisa mitwalo 5 gyokka twaregisteringa ne katuuka akaseera nga tulina okugenda mu auditions tusunsulemu abamunaye abanagenda ku finals, era mu groups ezo twafunamu groups zaali 10 naye twayongeddeko group endala. Group endala mwazongeddeko nga emu yokka teyayise mu audition naye yayita mu auditions naye like bajudge with the hosts twalaba ngaeyo team so qualifying, it qualifies naye ko bali tebagironze, so something called like a wild card. Naye twagigase egenda sooka etukakasa nti esobola okwetaba muzina empaka then empaka zigende mu maaso. Ovudde ku kyokuwangula ssente oba n'ebirala, bintu ki omuntu agenda okuwangula oba n'agenda okwetabamu byagenda okufunamu nga dansa? So nga bwe nagambye me and her nammwe nga bwe muli wano dansa yenayina agenda okubeera kwemwezo competitions agenda kuba yefunidde omukisa gw'okufuna platform abantu bamumanyi. Bayimbi bangi baliyo banoonya badansa bakozesa mu videos naye bafunamu obuzibu, like nga mwina badancers ababaddewo naye nga temumanyi any option, any other option. So this is the time bagenda bawa obudde babalabe bagenda kufuna emikisa kubanga ati eri atabamanyi muli ba Luganda kolagana ki eriwo wakati wammwe? So me and her, it's girlfriend and boyfriend. So mwakwatagana okubeera nga mupushinga kino ekintu? Yes. Abalambuuze banze nkubira tutandikira okay. Mubadde supportive eri ba artist naye bwetwatwogera ku artist mu Uganda babadde supportive ku kino ekintu kyemutandise. 100%. Bamenya amanya gaabwe yinza okutasobola because they are many. Bo bangi babayambye mu ngeri bagenda kuyimba nga tebasasuddwa. And we're using their influence to promote this thing. Mpozi katono nnyo okuva eri okwenze. Mwenga mmwe ekigendererwa kyammwe ki eri mmwe
okusinga ba dancers. Tulina kuuliza tukola charity, right? Then after the competitions bena biwedde tuddako kuyamba some ba interview abali bana bamubakimanyi ate oli mu kubuulira wa TV ata tugenda yamba abantu kimala. Yeah, it's more like that. Yeah, twine ebiruubirirwa. Yeah, we might manage to. This is going to happen year after year. Yeah, it's an annual thing. It's going to be happening every year. Omuntu olunaku olwo asuubira okubalaba nga attachment yammwe eyongera okubeera official. Say what? Your attachment together. Are you planning to make it more official to the public? It's already official to the public, right? We're talking about a ring wedding. Not right now. Right now. I think we are fine where we are with time. Yeah. Because, yeah. We talk about Blue Family. We hear Blue Family. What is the influence behind Blue Family? We are the Blue Family. You are the Blue Family. Yeah. In our fans. Then our family are the fans. It is the Blue Family. Yeah. Ekyanga ekiri nti abaana bangi bali eyo byalo abamanyi okubiiza byonna babisobola. Mukoze mutya okubanga muba kutunulayo eyo nga olaba abasambi b'akapiira be bagenda ne banoonya talents eyo byalo kubasuubira ekitambuza okugenda mu maaso ekyo. Yeah, so nga bwe mukiraba kintu kitandika butandisi naye tubasuubiza nti gye bujja mu maaso tugenda kusobola okuba nga ati n'abaana abo abali eyo tubafunayo omukisa basobola okuba nga ati benyigira mu zino empaka. Ate era bali eyo abagamba nti bino byaba planned kids abalondeddwa. Nedda bino bya buli omu tumwaniriza. Bandu si be bajaden si be babalayika. Bya buli omu, everyone. Si muto si mukulu, everyone. Buli omu tumuyita kuki. Banaye buli omu tumukoowoola. Mwena gye muli tubakunga banange nsobola okujja ati mubiri mutuwagire ne badansa baffe emitwalo 2 ordinary then ne table yakakadde kamu table of 5 million. Kino ekintu nga bwe naggambye kya buli omu, everyone is welcome. Buli omu tumwaniriza olyani kufunafuna tukwaniriza abantu. Special invite. Titulina ngo twayise like special about what, but no, we invite everyone. Everyone is invited. Everyone is invitation to Jimuwa, like everyone is invited. Everyone. Not really. Obuzibu nga buvaawo. Obuzibu buveewo. Tulina buzibu bwangu. No, like ba influencers bangi abatalabiseeko wano naye nga bambi batuyambyeko mu ngeri ezimu. Kati mumuyite ku olunaku abeerewo. Buli omu tumuyise. Mention her name. No, like as I told you, ba influencers bangi sigenda mmenya mannya ntyo naye bambi kantu alina guno omukisa bambi. Abantu bafaani bamwe lwaki bo balina entalo beevuma. Nze ttimu Zayra, no naye ebyo bibaawo kati gwolina olutalo kuba maani wabeerawo omwagalisi Arsenal naye bibaawo. That's the thing, that's the life we live in, that's the reality. So mubagambe tebaddamu kwevuma. Teri kwevuma kubeerawo bantu. muzeevuma. Engeri gye kiri official nzesaamu ono atuwaniremu embaga yatuwa munnange daavuka munywezeza omukono kati tugambireyo obugambo nga nnya January mwena tubayise. Please come and support us. Tugamba tubalinze n'omukwano mungi ennyo twala 2 ne tebo y'abantu 5. Mukulu bwako ky'omugamba omukulu ono nga mugamba ebigambo Kwebale. ddamu obimwongere ate bimuzira oyagala kulaba bigambo byaffe bigamba mukazi ani kati kalakata muli mutya abaagala naye mukwana tuli bulungi ogamba otya ssebo loko tuwule tuli kukyona ku lwaleero
So wano tuli ku ground za Patida Samaj yango olwaliro tubali tulina press conference ya Fit on Fire nga twali twakamaliza ate okuva mu auditions tuze mu press conference kate tugaza ina kumbale bo bali twaliko banga atitolekera finals za Fit on Fire. Zayira mnaja kwebuza finals tunasula sente baza kweli. Finals ordinary tickets za mitwalo 2, alright, then net table etulaka abantu 5 yakakadde kamu. Yeah. So omuwanguzi kikyafunamu omuwanguzi like asooka atwala obukadde 5 addako obukadde 3 then addako obukadde 2. Yeah. So kigendererwa ki okuteeka this competition kuba zibaddamu mu Uganda kyetenjawo kyomulese sofa? Yeah, so we have platforms ne like fetwina connections munaye tusobola kuyita munaye ntuyitako media houses ezenjawulo zigenda beerawo ku zino finals. So dancer yenayina waba yetabye mu zino finals of course agenda beera mu influenced ate gwe mulamwa gwaffe gwe tuliko munaye okuinfluencinga bano abadansa abali wansi munaye nabo bafune ettaala. Abiki by'oyinza mu TikTok n'ogamba nokatonda bifadde okuba mu TikTok? TikTok connecting n'abantu abavunaanyizibwa. I'm loved because of the work I do. TikTok empadde emikwano like good friends. TikTok empadde like nfunye endorsements nyingi mu TikTok and TikTok empadde ekintu kyesijja kwejjusa naye buli baddi. It's Henry. Yeah. Zayira, Henry, challenge kizo sanze n'owulira nga TikTok ojevu noga singa siri TikTok nazi egesa. Yeah, buli kintu kibeera n'ekibi naye olina just kubeera focused n'omanya ya ebibi bye bino n'ebirungi bye bino n'omanya kiki kyoyagala. Zayira, wali osomyeko comment ku TikTok n'owulira nga ekumazeemu amaanyi g'omuntu? Yeah, of course zibaayo but kisinzira na muntu like gwe ng'omuntu kisinzira mu mutima gwo or something, or you give it time, you don't give it time. Personally nze sitera nnyo kuwa bintu bibi budde. That's the truth. Sitera. Egesa bintu ki by'otumidde okulanga mu myaka 2 ng'okyusa kubavubuka banno? Suubira nti bavubuka bannange bonna abaliyo nabaddala ba influencers bwe tuba tukwataganye oba ne tukozesa platforms zaffe ze tulina saawa zino tuzikozesa bulungi suubira kijja baako n'engeri gye kikyusaamu koko eggwanga lino. Mukola content omulungi ku TikTok. Atusuubira olunaku olumu okulaba nga mukwata abaana abakola content omubi ku TikTok okulaba nga mubayikozesa okukola content omulungi nga gwe mukola. Yeah, but I think we just have to talk about that. Kwatagana ate n'ebitongole ebyenjawulo tulabiko bbanga ate tutereezaamuko omuguno omulimu gwaffe because this is our work. So tuba tulabyemuko amavunya, we have to find ways on how to sort that out. Twakola ku video Zayira ng'omiitinze Rude ani yakitegeka? You know, my friends know kwano bamanyi nnyo like njagala nnyo Rude Boy. Alright, he knows as well. So these guys, simanyi engeri gye bakikolamu sijja kukulimba, but they connected me to somebody and that person knew me and oyo muntu ne bamugamba I love Rude Boy and ngene tukanga ne manager wa Rude Boy amanyi, so we connected that way. Challenge gye wali okozeeko yali ya Chris Brown yali yani nakutaginga? Jason Derulo. Owulira otya nga kutaginga? I felt so good because I felt so good. I felt like I was a little bit special. Yeah, but I felt so good. Then later on, Congratulations. Twabalabanga mu meeting the principal okuwani yetu gladiator. Ani ya plan ngaza ya plan? No, she has a friend who is a brother to the president. Yeah, I should call him the president because he's my mentor. Yeah, my parent has everything.
tubuliko bakugamba before oba bakunda kutimira ku meeting okwe. You know, the thing like it was even so It was fast, a quick right? one, yeah. A quick one. Hi Dax, hello. Jangwa nemsabandine president. Period. Yeah. Bagamba ina amasanyalazi awuli otya mu meeting. He's so cool, down, understanding, and I think advised as well, right? Yeah. Kabayo ku meeting ku principal kwetu kya bannani ndo connection y'abaffe. They're no mukulu. How are you going to connect? No, no. Aye. So tumalako omwaka. Yeah. Muli inspiration eri abaana bato, advice eri abaana. You have anything to tell them? Never give up. Believe in yourself. Everything is possible. For as long as it's possible. And no one, I know blessings. Just know you're blessed, favored, and everything. So you do not need to listen to anybody. Just do you, move you. Yeah, and it's very okay to dream. Yeah. It's very okay to dream. No better, no yeah. You got a private jet. Yeah, just believe in yourself. You make it one day. Yeah, I believe in myself. I'm going to get a private jet. Amen. Bagamba nti abaana ba TikTok waffe ekigubulamu kituufu. TikTok. Did you know about that? Propaganda. Yeah, You know, Olaba, let me tell Arthur something. Olaba, you know, omuntu wabera nga tali woli, alright? Yeah, mani abantu abamu babera bagala you be at the same level with them. So if otikako step mu maaso, that person because watandika muli kumu ate gomuyiseko, right? Ajja kulowooza nti gwate you just faking it. Oshegera. Gwe ng'omuntu oli kifakinga. No, I don't think sitting not going to alabako nga faking. Have you ever seen any? Sitting that. If it's a kaya, bro, a guy, it's mine. But there's a who's a chinese. When no win one man, we know that Kanya or it's just propaganda. I think it's propaganda, right? Yeah. Failure ina buzibu ku munne. Just nga onawulira ekigambo. And again, you know me very well. So I don't think I have any problem with anybody. I don't. Christmas. It's a long story. Mpozike on. Kali.